Mwana muwala ono ali mu ggwanga erya Saudi Arabia ng'amanyikiddwa nga Letitia, if I'm not mistaken. Ali lubuto. Omuwalabu yamuwa olubuto. Teweerabira ku subscribing ate muganda wange ya subscribing. Nkweyanziza. Webale nnyo, webalire ddala. Gwalabe nnyo video zange era nga wateekako ne notification bell okola ky'amaanyi nnyo era nsiima. Mwena mwena abampaana abansuuta nsiimira ddala ate mmwe abanvuma of course nsiimira ddala. Eno ba mikwano temwerabira nga ndi proudly sponsored by Haji Ibrahim Nasulu omulumbi weddua ate gwe yeetaze okutraveling from Uganda or any country to UAE contacting ako ate gwe ali mu UAE nga weetaaga visa change ya A2A oba visa extension in contacting ako tubirenga tusobola okwatagana gwe ayagala air ticket bambi mpagira ayagala out pass anti munange nga overstay nnyingi ate bakwa abusikondinga nibo batoyina passport in contacting ako tulabenge josobola okuddayo ewaka alina abusikondi mainly nga ya Dubai contacting ako muganda wange ate gwe eyetaze interpol police clearance eri attested bambi contacting ako tugenda tandika. Ebigambo byengenda okwogera, ebimu bigenda baluma, ate ebimu bigenda bategeeza nti ndi serious nnyo ninga katogo kasirira we katokota. Yes, mwana muwala ono amanyikiddwa nga Letitia nga ali mu ggwanga erya Saudi Arabia. We twogera Letitia ali lubuto, ani yamuwa olubuto, tuula kalira nkuleetera emboozi. Mwana muwala oyo, yoga yoga va Uganda, ogenze kunoonya future yo na y'abaana bo oba famire yo kw'otadde. Yatuuka Saudi Arabia enyumba gy'akolera mulimu omuvubuka. Omuvubuka oyo musirikale. Mwana muwala ono yali ali mukwanika ngoye. Oyo mutabanyi w'omumaka n'amukwata. We yamukwata teri gwe yabuulira yasirika busirisi ng'ebyekikyalo obimanyi. Agenda okulaba nga talaba nsonga ze. Mwezi gumu, myezi ebiri, myezi esatu, myezi ena. We njogera saawa zino ali lubuto, olubuto lukulu. Agezezaako ddusiba naye ruganye. Agezaako nnyo okulusiba naye ruganye. Anti munnange luwaguza. Ayambala biyunifoomu tayagala mama ategeere naye we twogera saawa zino kirabika bagenda tegeera anti emirimu takyakola. Munafunafu olubuto lukuze. Olubuto lukuze. Video eno gimpeere like oba oli Kadama. Ate oba toli Kadama naye ng'oli willing okujja okuba ekyeyo. Ka video kakwate mwako. Tugenda maso. Kati wulire ebigambo byengenda okwogera. Abamu bigenda banyiza. Which is okay. We n'abanjogedde temunsonyiwa nga njogedde. Abaana be asirigamba nti oba yeewa omusajja oyo. Naye ngenda kuyisaawo ebigambo byange bino wammanga. Nze we nali nkola mu kiyumba ky'Omuwalabu. Nali nnyo mukambwe nnyo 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 nnyo. Nnyo nti nze nali soogera n'abaana ba waka muwasa abalenzi. Olaba n'abawala. It was hard for me okwogera nabo. Nalinga nsirika nnyo era ng'ebiseera byange bisinga obungi mbimalira ku ssimu. Bwe nakolanga mu nnyumba y'Omuwalabu okwewala ekiwuubaalo nateekangamu headsets zange n'enveyiringa bulungi nga kizibu nnyo Omuwalabu otegeera nti nteesemu headset. Nga ngenda ku programu ezo ezizzaamu amaanyi oba bu story obwo neeteekamu n'empuliriza oba ennyimba n'eziwuliriza. Nali nnyo mukambwe nti nze kyali kizibu nnyo n'omusajja okunkwata. Nali nnyo muzibu nnyo. And it was hard for me n'omusajja okuntekistinga ku simu yange mu nyumba y'Omuwalabu. Not because tebaaliyo, not because siri kawalagavu newaanyi. Yeah, I look nice. Naye waliwo abaana abamu bye muyina okuteeka mu mind. Mwaso, muntu wa attempting ango kukwata, aba mikwano, don't just give it all. Yes. Run ako. Okay, tugezenti sister wa phone ya run. Nae, tolekanga lubuto kula ku that period. Uli miezi nga musanvu. Ulavila dalanga lunene. Musanvu wa mukaga. Usili seto yogira. Webana ate geranti uli lubuto. Cheba gendo kula wajia kusiba. Wabajja kuba bakuyambye oba kisekyo bagenda kutta. Yes, basobola okutta, basobola okusiba. So, the best way, wategeranga nti bakukutte muganda wange. Lwaki osigala okola? Otegedde bakutte omwezi ogusoose ogumisinze ogwokubiri ogumisinze mukwano w'ekyango bagambe sigenda kukola.
Mbagambe bakugulire tiketi yudde yo n'omuntu eyakukutera mugambe ndi munange ndi lubuto. Naye mbu atyo mugamba because omusajja musirikale mukwano. Nga we yali akukwata tegasooka kulowooza ku kya busirikale bwaliko. Okitegedde. Bamikwano waliwo ebintu nga you have to be very curious. Naddala mu abaana abakola mu biyumba nga mulimu abavubuka. Abavubuka abalina empisa ze beeyisa. Munze nakolako mu maka nga actually family eyo gye natoloka mwalimu abantu abiri mu mukaaga. Naye mwalimu abavubuka bangi nnyo, bangi. Era nga nkilininga rumu zaabwe. Naye buli we nagenda ng'okilininga ng'obalaba, waliwo abavubuka baali babiri. Ng'obalabira ddala like balinze oyingire baggalewo. Naye nze engeri gye nayingirangamu. Nga nyingira ne mbasangamu ne nfuluma ne mbagamba etlai, muveeyo. Etlai, musituke mugende. Tolina kwesesaasesa ne bana abantu. Tolina kwesesaasesa na mwana wa Muwarabu. Nze nali mukambwe. Ne mama wa bulumu yampitako n'angamba ng'oli mukambwe nnyo. Mpoza abaana bange, my babies, munga oli mukambwe, ng'obeera mukambwe. Ne mugamba madamu. As long as ndi cleaning, ebisigadde eby'obukambwe bwange tebiina buzibu. Kitegeera. Akugamba tokambwalira abaana be oba to like seka n'abaana be at the end of the day abaana be banaaba bakuwadde olubuto ogenda kubonaabona. Kitegeera. So omuwala ono amundabiddeko oba amumanyi ng'amumanyi asobola mu inboxing. Amugamba alekeraawo okukola. Ogambye bulungi osumagira ki ekikusigaza mu nyumba y'Omuwarabu ng'okola. Nammwe abali okumuwa amagezi mbu atoloke ki ekimutolosa. Agamba omuntu eyamuwa olubuto nti munnange ngulira tiketi ngende e Uganda, nzireyo e Uganda. Kozi olubuto tagenda kulugyamu. Of which okugyamu olubuto it's very dangerous. Olubuto lukulu oyo mwana mukulu. Meaning that wakolera nti kugyamu mwana agenda kufiirwa obulamu. Kitegeera. Ate omwana mukulu, the fact that yasobodde okulera omwana oyo mu lubuto mpaka ku zina emyezi azaale naye addeyo e Uganda. Isinga okunnuma, oyinza okwesanga nga musikazi mufumba e Uganda, yaleka abaana e Uganda, ne bbaawe Uganda, then n'addayo ng'ali lubuto. N'ozaalira omuddugavu, naye oli kuzaalira Muwarabu. Atagenda nakuwa na child support, agenda okuboola omwana wo. Bakyala twebeereremu. Twebeereremu, kansubire soogedde bubi. Mba njogedde bubi temunsonyiwa. Naye nga mwana muwala wakola ensobi eyasookera ddala n'otobeera serious kuteeka muvubuka oyo ku pressure akuwe ssente oddeyo e Uganda. Singa omuteeka ku pressure singa yakuwa ssente. Ate abo abantu babeera bati okuswala. Naye kati olubuto lukulu. Bamikwano waliwo ebintu ebimu nga you just look at it n'ogamba kati ono ntandikirewo omuyamba. Temumuwana magezi ga kutoloka kati agenda toloka ha? Agende ye mama Kiyumba azaalireyo. Wanje. Agenda kutoloka. Agende ye mama Kiyumba azaalireyo. Mukimanyi how hard it is okuyisa omwana ku deportation center. Kozi waba atolose kitegeeza agenda kubeera deported. Mukimanyi how hard it is omukazi ow'olubuto nga mu Africa. Okuyita ku kisaawe. Ng'oli ku deportation. Wallahi wogenda ng'oli lubuto lukulu. Bakuzaayo mu deportation n'omala okuzaala ne bagamba okubire taata w'omwana ajje ku deportation. Kirabika mu ebintu bya deportation ebimu mubizannyisa. Nabagamba waliwo omuwala gwe baalemerako. Twamala kulemezaamu naye baali bamulemeddeko awo ku kisaawe nga bali tu deportinga. Kitegeera. Tulabe video. Anayinza bakumpa ku magezi. Sawa ku magezi gamwe nkabye n'enkoowa naye okaaba tekunnyambye. Mwana wendi waliwo omulenzi musirikale. Yansanga waggulu ku balkoni nali ngenza okwanika engoye. Omulenzi n'ankwata n'ankozesa. Mu kutya okungi saayogera. Banga liweze. Ndese manya nti nfunye olubuto. Banga liweze. Olubuto lukula. Simanyi kikyakkola. Bana mwe. Kyokka olubuto lukula ku sipiidi.
Ndi mwela likidibu, sima inchi chakola, sima inchi chakuzako. Pena inso pa kumagezi. Nalabu lubuuto. Nalabu lubuuto. Aite mlogo za anti owa mmele, owa bidoye. Pena inso lubuuto. Lubuuto wa mwana. Nate okwogera. Natia, omusajja musirikale, natya okwogera, natya omuloopa, natya okubuulira omukadde, natya okubuulira bannyina. Naye simanyi kikyakola kuba olubuto lukula buli kadde. Nyambadde ebiyunifoomu, nsibye olubuto, olubuto lugaanye. Neemumpe ku magezi, simanyi agakola sikyagalina, mbeera mu kusumagira. Mbeera njagala kwebaka bwebasi. Banange nfa, mumpe ku magezi.